Abuterefu oliku jonike media mwebale nyo kubanga mtulaba yonaje musinza mtunibye gwange byencha ulo nze jonike Uganda atubaniriza kusho ya fiona kulwalero ngabulijjo babadde basingo kuberanga mumanja omukula manyikidwanga Namaisi Stephen musambi watimiana faba Kataka idengeri ya branding amu ngo musambi asingo kuberanga akasuko omupira nalako lumawo ne michunga bagama mbu umanyi michi ya kutendeka koko. Ya gama mbuye atambudu lukaru wa Afrika. Tala anga kwa mtu wakasuka mpira. Ngana maisi. So vingi utugia kwanga tunyimi anyamu kao. Jemfu dewe. Plani zezali. Walufu mbade utambule nyo. Anizo kufa kutumia Kataka. Timu ziba denye zimuwa gala. Sports Club, Vira, Mbarara, Neke. Nyinji nyo. Una utugenda kupira anga tutambulia. Una kuruwalero. Na maisi. Ansabu ubuzeko kubatua wa kujonike media. Na awala ba John K media nja kubala msako mlinya ya mkama ntonzwe gulunesi nja bebaza okugoberera John K media mwina bajira babaji followinga bebaza byo nayo mtu usake engalo abachala na abami amanya enze na Namaisi Stephen captain wa Katakira chumba denjera bide captain wa Kataka so kuvo dongo yavao nze ya dao. Kozi odongo yali amyuka yadda kukasibante. Kasibante. Ate wali opita. Pita. Pita pita. Ha, pita jukira nyo kumpira gwa Kyetume. Ya tine mbozi nye yokubera nga tunyona ko lwalero. Nyagale mbozi tuberenga tujivira dala wansi. Omuntu akulaba omuntu ogusooka obanga badde akulaba nga akulaba bulabi mu kisaawe ng'osamba ng'okasuka omupiira omanye eyo brand kyo wakye brandinga agakubeera ng'amanya Namaisi yantutandikire gy'ozaalibwa gy'osibuka Namaisi nze ndi mugisu nze ndi wa Bukonde eri wano teri wala eri Mbale site nayo ndi weyo mu kifo bakiyita Bulweta jenkulide nakapia kankatandikide yo okuvale na veyo ninzi jam kesomero paka jendi kati ku mu big league ku primary nawo akakubako primary nakuba ngoli kusomero ki nali ku Bulweta primary nali mu kyalo ne anti ngabo manya ya primary mu kuba amane ba sporting abasambi abagendo presenting district kati yao ni baba picking okuveri mchalo ni batugatao kubanga by then coach sisinyo ne Marunda bali ba coach bange by then twagenda gundi twagenda jinja mu primary nenga mvideri ku Bulweta primary yanze nkatandikire nyokatandikira ntandikira mu primary Bulweta primary iraje nasomera kuva P1 paka gundi P7 paka P7 P1 paka P7 nasoma ya kusoma elimu anavayo nenda kusoma bali ta sharom yali akapira ngalile yiganga nene mane nzira yokubanga nayo almost classes zisinga na zisomere yo paka ne malire yo P7 nenjo ininga 2016 nenjo ininga senior 1 kubukonde sisi ereri mu bukonde karo ukaro kenyini ne joini ngao katao inava coach Macheda obumanyi coach Macheda naja nga koza otimu ye nagamba yabasajja bakuru na ye kanteke munao gendo kulire nga bajita batya ayi bajita Mbale site nga bajimu ade ya coachinga by then oba omugenzi gundi Ayo amuita. Walwe ya manager. Ngana ya samba. Ayo amuita John Paul. Ya kula nga kustepu. Yali akula kustepu. Timu no yale tuwali wange ya media. Yali nga ya media. Yali ya media. Kati nga Machedo yoye coach. Natu piki nga tuwali basatu. Natu jeyo. Ye waka. Ela Macheda mwebaza nnyo kubanga ya ndeta mtauni Macheda yakuja mchalo na ndeta
nembeera awo ku ttiimu ye nali sisamba kubanga nali muto naye nga ngamba mudakika ezigenze kubanga nzijjukira game yange yasooka nali ntidde nali awo yali ya garage by then nga garage ya manyi nampaako dakika zaalinga ssatu ne nyingiramu ne nkuba n'agamba ojja yiga yanga nakwita yanga oyo macheda tunabaita omuntu yanga kati awo waliwo coach gwe baita Alex kati obali yaliko ne ku academy ya Sunset kati alisadize sironke eyo na mpikinga awo nantwala ku sironko progressive awo neva ku bukondeses wali msini yakumeka awo nali msini yatu senior 2 na twala ku sironko progressive nensomera senior 2 somera ne senior 3 nestajimala kwa senior 3 nemvayo kubanga HM by then HM wafe bamugoba kubanga yali atubeyao nga abasambi nafu nesome bali itarays yeyo jinja nyatugenda ayo naye ngembera sinunji nemvayo era ngenda ku alliance eri awosoroti awe navane bankomyawo wano HM wano na owa manafa nampa basale ku manafa ne nkolera oko siniafu siniafu ojikola ku manafa nkolera ku manafa hai awo covid najja nenzira yawe waka yaka pia ni virangi biwumula mu kubanga covid yagina kujanga siniafu ojimaze yajanga maze siniafu 2019 nembere waka wanga nani kochi wanga training ngowe waka nkuziza wakukalo ye tava o ira ya tukuza fenabo ulira ntu mtavude bulweta abazanya abasinga bavude yo nabo bakira mubani aba bagenze akira majo inze lugazo oyo basharifa wali mbusama gabo ba mujahidu ola babo fena tuli bakalo kamu oya tukuziza omita mati bizamba Feno mtea unte tumumanyi. Ya leta kole kati muka u kafe ake waka. Mufourth division na unailu akubandi. Kafe bukonde. Ibai wakaita Kobra FC. Eka Kobra nkajukira. Na kuke kafe. Katukuziza ukakirabu. Ila katukuziza. Ila nenzira ye waka. Mukovidi. Nembele waka. Namukubamu nga tukubamu byaffe bya kukyalo nga tukubamu awo tournament kati waliwo tournament yali awo olwa kasai kali eyo nga babusamagayo waggulu namalogo emakudui namalogo obo kamanyi kali nga mu kaforest manyike place like this oso obove busamaga no yongere waggulu kekweke yoguleyo kati mu covid abaseka ibaite bagenda yo era abantu abasinga bali wakubire mu covid abasambi bamu mu town na mwekweke yo kati yao tone bateka tournament era singa wali ogenda yo singa wali oloza teri gun teri covid nga teri social distance abantu babera bangi tukuba games of nga bulijjo ne wa police nga tebagenda nayo kati na twakubire tournament team jenalimu yali kibagala bayi bagita kibagala ekisambira yatwala gwali gwakabuzi be batwala awo ne nkumawo enzire wakanti kati waliwo omusajja wamuyita Slime Mayor weyo waffe yaliko kansala weyo waffe najjawo nga nansanga mu senta nga ngamba waliwo enjagala okutwala bakwagala nero akuba nti mwe temwaga genda kusamba kapia omwaga musambire maga kubera mubyalo anesta kitwala nga nsonga era nanemerako nga wansanga kale yalinga omuntu alinga ainamu olulimi olinga arogan naye nga abanga akukambwa yanaye ngatali serious nangamba njagala kutwala wantu nemugamba tewali buzi naye nga nze sibitwala biri serious nga bwe bimanyi ebyakapiira ng'omanyi oli eyo gw'okuba mpira gwokuba kukyalo kuba byange byakukyalo kubanga naawo
nali nakavamu ka team wao nga nako kalemeredde nayo kalike iwaka kubango oba mu center ya fenodeyo obambu je wa town council oba uliyo ajewa kamani nako kalikao mu fourth division nakakubirako katinga ah ngangamba kalinga mu kubagwa gwambuzi gwa kubya okuba okuba kocho kuba ya no demu bibyo nenga tuzo wane kocho wa finga ne training jadua nga ye yadala kubanga sila banga kocha anjaulo coach Martin te amperi chensanze muzi team zona ze ndambe na kwa kitaina yes katugambo bala nenga aina uli chimu nempa plataina nempa plachia ka aina beginners kubanga yakatandi kosoma ya katani kwa just na ye wali ya ina just nga wala wanyo mtu ya zanya kapira mata ya kuwa kanji ya kulide mtaun kuwanga mzei wenga tanafa bali wavira mtaun kati ye ya kuwa ko twali tumula wanga kubia kanji kafena tumua respect tusa inga ya training kata o surai we ya jira story ya fair surai na jana ngama nja kutuwa la wandu anala wanga chila kasivitu wala serious na agende wa mzei anzara na mugamba njagala twala na maisi wange nenga ye ngalinga ndeta mukata kento junior team katina wali olunaku mzee inangambao waka angama tuna olunaku mugende olabe waje akutwala atenga ote tusoma covid wali bichi kata webaga mba tugende tusome na ye ni ba tuwa mshift kilase zibichi. Ningina ninjo ininga kukondeses. Eda. Senior 5. Katinemba kukondeses nga nzija ni mgena ngamba. Ilo msaja na yali pira nene nyo. Mugula mbu ange. Nemu story ange. Nenzija. Yani nalisi ina angato kubanga na zituwa itukoyo seri ngaziwe deo zari nkade oja kuhi uuma nyirefari na ampe ngato na gamba gwegenda kubango ya mpade ngato kubale na tani kakapiro yovui ya ngurita vichi ya nijozi na mpa na gamba gwegenda ulabe beba junior team ukube ya nangi najanga nganda baba ndaba bana suweyo kubanga fena tukubira chikache chimu mukonde na ife twali batonga tusoa kuba kati ngola babo bakuba munji kati gengo balabo bebe bombi natosubira ntosoa kuba kuba kulwa kana msanya nga kuzipa kuleta mkata naleta naleta rwali kana kulwa kana tuse katoneri msekeno nga tuna jamkataka wanaona watambla nga muzi secondary wote tuwaguku bako konti obo tukeko ku nationals na gende ndane silongo progressive mbadala irani game ya fe wa samba old Kampala ya tujam mu 16 e mai tamu ne mu group stages to aitamu saba aitamu ugogumwa katwagena ne maru awe na gine ku nationals zezo nationals wakubako nakubako eyo ka na hizi singa wade mako mangeno ku district kati neri areezi ejinja yali awansi nyo kati ne kuba amasomero kubanga yali mu abachubanga oyimanye byabachuba yali mu abachuba ne baleto shiganga ate shiganga nga bamumanyi ne bawaba bajibani nga kubanga yali gina chisamba jinja sese iteko kubanga one national zali jinja ndio kamba nzija ku manafu kati ya kuleta mukataka kati olukuleta bati mukataka bakutanikia mu junior team bakuteka mu senior team kubanga ao nasanga bali gezesa basambi ba bato nga ao te wali junior nga bona ba training la wamu asanga au ba Oscar bashakuru kubanga abibali aba junior team wali abala ba Brian ni ndaba balese abali bagezesa bagala ba promoting au najja mwaka kaseera nga bete kyane super 8 kati najja ne training amu nakulumu nabo kubanga we msajja we andeta ye akia kayali ainako nga ina mka connection la connection now na mzee
Niba mzeyo, niba mita Sulaim Meya. Ali nyo popular wano mtao. Na ndeta, na mpa coach to. Nagama, uyo mkupa asisa. Bebe mulema, tuwaja babidi. Mm. Walo na mna yuwa mtatoa. Netwa ye ezoeli asoka ya mugova na ya nagamba kangi maluti ya mkoze sanyo na duka ina duka nezi ngamba ah elije mvude mchalo bendemerera wano bendemerera wano kubanga sala bachamanyi kubanga eri kale nangi nali nchagala nenga ngamba akada akatufu kajatu ngobuli lo chati yamu katone kilizamu nga chati yamu kubanga fewe twai tuulira tournament jeri nemukola nemukola izowe no duka lodi wakao no dao anti gabo manya atenga tote kamumanya kubanga tewali kili ku motivating kugenda ogamba akale okola mu just kwagala bwagazi nensija olwasuka nagwa misinde Nendi kwa mwa honi, ni waga waga wa mwa honi, inga nubanyo unaku, baku bulinga bulinga, nasanga wa bechi gambo. Baku gamba kubute mchalo. Nukuba mwa ulala mnyumba, akubane ulala uyo ichi. Nendi kwa inga mwa unaku nerugwa. Nenze nengamba, nzize maze. Nukula. Njakula. Kweba junior team, njakuba. Kwanga ni coach Magino, wali alikunda. Kushitodu na ngamba yange nchako mao. Ngamba kari. Nengendi waka. Kuwango yomsajia ya yampa transport mulinako. Ya ya kuwa. Ya yampa. Ilande okay, wensange no, iwakanga avudeyo. Ngandekira kuduke iwaka na ngamba. Namaisi waja. Mugamba pikingezi no sente. Nenzija. Kata wakasera. Natuweni yako zari naku ngasi satu. Mugenzi transporter mkama mumu ze mbe. Na ntuwale wa mzei. Na gamba yonu. Na ye murunji kubanga coach dawa na kusatu. Alimuko zesa. Mzei na gamba liru muwe yonko misatu. Transporter ya kukulale wa mzei. Akwayo ka transporter. Anti ya yari agava. Nga agavira wali wakava. Babe timu. Alawe nisi ngatamanyi. Na ye mzei onangamba. Tula kupichi tugende kwa mzee aliwaka. E, tugenda na mgamba yono. Hey. Katuwali wa chinte echate echanyongi da mani. Kuwanga ausai na mubiringa. Andika tono vichina. Mzee inagamba. Ah. Mumulege tuwe nye jamu govoe. Raja sobo. Hey. Kati nenga. Hey. Katuwe na uliye chane nzida mwa mani. Nono za chakaba kule kabulesi. Nchitwe inige kugove. Ngamba. Kandavi. Kandigumili tu. Na ngamba ulo na kukaba kweyo mkumisatu. Ogende. Waka. Yaba mpaezo mkumisatu. Nodaye wa mwini. Nenzidayo ni ngamba uliyo msajja. Kati batansi ukumpa ayose. Na ngamba chitungji na enzi sija kuwa kuwa. Kubanga na zote zimala kutu wala paka mcharu. Ah, nenzija. Super 8 hour, kaseta anga kaja, kase mbeda. Ologuno toke la mwaka bili, abili, mugumu. Netuweda ooni. Na ye kati, echasi ingate ukunde itao. Mzei wange angamba. Ba, ye alinyo kusoma. Angama na ye, oja kunde oja soma. Nenga ekintu ekisinga nganze na sigalawo nnyo lwa kusoma kubanga sagala kudda yate kusomera waka ukonde sisi ngamba atis kanfune somero ya wano mutauni obere muno atawa nimbirawo super 8 ne tuka super 8 we atuka coach todo ye ngamba ah gubirawo ndabye checho oja kuongera ko biki ngabo manyi bakoshi takumala mu manyi takumala mu manyi yani mbirawo adwalo lunaku na utumaze okuloadinga na super 8 esembere dawo au kati mzee inatandika na gamba kati waje kupanga 15 olo bakuje ku 13 konkono 13 na kabaje kuwa 15 ngamba nianza
Era ni ngamba ko mugaga wanga pa transport banyonge ndeko na ngamba te wali buzivu naezo sija kuwakola chi kuwa nembirawo atwetege kya super 8 yao ne balonda mbe balonda ne basoma list ya wao lwali lwagulo egendo kuba egendo kuba kati ya aone ne manyanti ya the city ko mpisemu kirabika olaba coach omukuru angambo jasigala naeze naliwo ndoza yange yaye gama mpiseko genda mu junior team kati mfunye family ya junior team banzikirizo kuba joininga nga siri nti ya ina joining ene nkulu nga techili mbirozo byange na mpita okumabali na ngamba jangu naga mangina kuwa license naga manaenze ne wadde ba blaming enti fetukoyesa bato bichi bichi naeze nginda ku ane mugamba nianze naga mana yeyo kola chi yongirako tonswaza tonswaza bwe gulama nja kuwanga mbichi eh ne mugamba nianziza sija kuswaza nenzira yo akane manya antikati kata awe nagena nembuli ako kochi wango yo akana manya anti agama chitufu chetagira dala kola aone ndani ko kola nga naye nakoze sa era twagenda tuka mu super 8 nga ndi set super 8 nokuba ne bampa game yali ya garage yali ya lwagulo kubanga game za fezo nabaze ka lwagulo yajuza abantu nga sikia banga ko kubanga nakoma mu pipi olaba abantu abangi ne pipi babera ku mabali kubanga ze pipi zenkubye zisinga ezili sikubide nnyo mu mbali kubanga mbali nakubira ko just manafa ate twavira ko mu group naezi singa nkubide mabali sironko wa soroti jinja ngamba ejuza ejuza baku watu uruwe wa nandikuwa noya asani asani nangamba guma asani ya kugumi nangamba guma wakube yanga wabuna wapita yanga katika waku kubisa msenta baka banteka msenta baka kubanga awali omu gundi yali oba mu Kongo oba mu Cameroon nga bamuyita mukamba yali wagaviri nga yakubawo naye nga kiyaka yali ayina injari ne bagamba goja kubawo n'okubawo ne Hasani ne nkubawo na Hasani Hasani nagamba tofaayo kuba kyomanyi Hasani yalita yakwida nakugumya Hasani yangumya ne Nasu Nasu nagamba agwe kuba kyomanyi n'oyo kasibante nagamba ne wokole ensobi towe kubagiza gwe kuba ereyo game na jikuba negwa gwagwa 0-0 nevam ebama ne bakola ko sabu te bakola sabu na samba chenda nakuba chenda era eyo game yagwanga mzee ne musanga musanyu era neyo super 8 nzee ya MVP mzee nampita nangamba lero bagenda kuwa mtu wa Nakuru kati ovude kutano. Ovude kutano agamba lero bajja kuwa mtu wa. Ero kuvolo. Kuva kwa yo game chemanyi ya singo kuchusa. Okwekiririza amoko. Kwa singa. Mava mga tibaba tebye. Watu tebye ate nisambi. Ato kukubye chenda. Nisamba bulungi. Singo kuwa msenta baka. Kukubye msenta baka ya big league. Katakate enkuru oli msamba na basajja bakuru ne bagamba yabeerawo ne bagamba olunaku ne bagamba kati ojafunayo mutwalo nzirayo waka era twasambeyo ogundi ayiye yatujjamu yali semifaino ayiye yatukuba yali golo bbiri kati okuvaako eyo super 8 nolama sida nga muko game ya Kataka chia ganze yali alwadde obutajisamba no kuva mu speed ntaniko kuva zenda baka nasa kati okay. Switching adio demo bi mobili mva kugenda mu bugenzi recent diwa nonga nga awe bavoletera okero kubanga center back anji kubye season nga bi na kuba na Hasani yoni. Sizo ni yange soka na kuba na Hasani yoku vini ya mkuba. Katuwebale ete okero ono.
Season ya wede. Ate season ya pengere. Season ya pengere na yo. Season ya pengere ni ya ukeru. Awe basi kengira. Season ni bidi ya mavega. Wanda mubili pengere na jia. Kati pengere wea jia nga center back. Nivali waka wanziza mubili. Nen switching ya mubili. Nuzangatene guni ya mazoge na mu garage. Onani ya mazina baba. Baba. Nuzababe ya kubanga bidi. Baba ya kubanga bidi. Atini. Kubanga nze ulumuni walone game zawe zivante kanga kumubili na yenga okusinga nga bagamba sigala wano center back kati namba 2 gwa yezulo ba coach a coach nze ya nze kya kugamba kataka jasi kubye namba nyinzi kubanga walwe bagambira bela ko mu 6 bela ko mu 2 bela ko mu center back gwendi neka digwenga gwe namba kijwe kakasa kuve edanida jiwa kubanga 2 kubanga ni coach wange yankuza yangamba eno iyo paka kugwanga ngera je nkuba era nokanyuga kwatandikira mu biri kati wano okujja babere bakungakuza mu center back kati wabagamba no waganze coach nze sola na mabichi center back je munte kamu kale naisi na chingamba kubanga okugwali mukisa bali bajagamba kana tukawadde ateka rugezigezi karugezigezi kakuba biri zawa Nengamba Nengamba at least kansoke kibangamba kyenkola niwe bampa meka obazinda bisa ewe bali kutade ku choto zingamba kankube bigane banganze aim yang yali yasigala ku team na yenga mu kyalo je mu kibuga zigenkube kubanga nagezesa ako mu kibuga ngao just coach mache dankwatira mu just net team ya fratini mane gwao kati awa nga kati ya mbira omuchalo kusabiri ya machi datafu neti imu indala tenga tana bafuna ojiko mtawa kati awa ningamba omukisa gwangi mfunida omusenta baka bija terida baja kunzula na ika kube na kati kati wamala ugundi wamala super 8 hao niwa kuwa laisi ze kuwa big league niwa mpa laisi hao niwa kontrakti niwa kuwa niwa mpa Awa kwa yaka signing on fee, oba alwa kwa nti walio vude mchalo, mwakizi ganya. Kwa mpa ayo kwa signing on fee. Kwa wanga wangu lila. Atena na hao nalisi vimanyi nyonga. Kwa wanyi nti basa surane sente, wabawo. Awa ni wampa wakuwa de sente, geno ugule ngate mpia wakuwa de pea bili zengato. Bomano kusama wakuwa yo mtu walo. Wakuwa yo mtu walo, hiliwa deto manyi vya allowance, ilo wachida o. Oyinzo saba saino nifu. Obato vimanyi. Obato vimanyi. Ofunye ngato pea bili. Obadelio tunge vigato. Olaba olamye. Olaba ya dato. Olaba uchu. So gambe vija kuja vija kuja. Alawe nsolifuda. Eno oliku deno vi. Visingo libifu. No lwa deba kula vidida vichi. No gamba. No ganze kamba kujia chijia chijia. Ekisera shija tuka. Sente zija kuja. Sente zija kuja. Kati bagenda bakongiza ngiza ko kuva ku mutwaro oba era wasigala ngiro allowance ye yasigala watyo na inga ku match kale nga match yetafana na training nga match yo allowance ye bwe bagamba nti bali balifune 3 ze mfune 4 ambala ne transport ando ala mchalo kwa manyoro wa mchalo abakongira mu mutwaro abongera mu mutwaro ningenda bwetyo kati katutandikira kati abantu basinga okubanga baagala awogambye nti ne kino ekyokukasuka kuva mu kyalo walioli walioli nga kunamba 2 kino ekyokukasuka kakodio ky'abantu abalake batayina wakitandikira eyo mu kyalo gwe otandika okukyezuula muntu osooka sukumpira buti kale mu kapira wali omuntu gw'olabirako bayita role model waliwo Oyobui muyigideke ebintu bingi Jack. Jack oyo refari yali yakubira keno mutauni. Naye nga buli wajje yatuchale nyinga n'ekyo ekintu. Ekyaki? Ekyo kanyuga ekyo. Naye amanyoka nyuga. Yali awo ku Tigers naye nga kati tournament bebere eyo ya Christmas. Aje wakaleta abo bagogo baninga tulabira ke abasambi abazibuzi baba de mutauni wetuulira buulizi. Naye nga Jack ye chenja ulo chaina mbasambi banne ndi ngompia wegu na mthiro ini eba set piece nga in akanyuga oyo Jack oyo Jack oyo gola bali faru
Ana fene rugamba. Kati inga uri oma agamba kasawi. Nangi njega na kanyuge kunga jaka. Kumanga fetuwa ina kasawi kafenga. Kaliwe kati. Kati inga uwele nuansi. Okwe sama njimanyo. Kukasozi. Kasozi. Kati anga gatuga wakila kasozi. Oya gara nyofo singena uka. Njigenga jaka. Kati netugenda. Natucheete kamu. Kati kochu wa fina agamba. Nema wakuba bi. Echunda banga. Buli omama nyaka pia. Kubanga buli omu ne wo gamba nti ogendewa. Buli omama nyaka pia. Bo gamba nti bili amanyo kutambula. Amanyo kwe saka pia. Ainzo kakwe sano kusinga na hawa. Nego inachanja urochi. Na gamba katiba bili nesatu. Iba kasuka. Mugenda kasuka anga. But gui tida kumpi hawa. Wetu crossing a center. Center. Na tugenze muhafu ya ba opponent. Fena tugene mbox. Ona akasuke. Ona akasuke. Yadu wa inanesa tunahiru wakumanti ya vaka pida. Na inga na akasuka. Kati ibali wa mitani. Ibali wa mitajoyo. Mwalimu na mchuga. Aya gende yo wali sudani. Kati kochi ya wako sanganga go olimu bili. Ngo kasuka vene na ambasatu ya. Kati nga okasuka nga naenga ngote bituka nga bibira we bituka naenga nawo chigeza ako nnyo naye kati nga tetu kiraba mu nnyo kati awunengende sirungu kocha Alex ate na chinda ba jo sobolo kasuka na kubanga center back naenga agamba buli ogwita nga agamba na maisi genda kubanga naye namula banga atenga naye ayinamu. Echo kasuka. Nenga kasuka kasuka mla nenga. Oya kocha Alex. Nenga na nenga kugenda wala. Na gama na enzi njagala ogwange gusingeko ogugo. Mara unangamba kubanga pressure apu biche byo. Obena manyi. Nga baleta medicine bwao. Because sa kati nenda banga chija. Kati wenadda yo waka. Ate nenkira bidadalanga change nentaniko kolange nyo. Ofuna manyi mu. Era katuna menti au kemu kugambia kafu waka COVID. Awa wantu wante gerida. Joso kasu kumpia. Ni magamba. Walwe chiyaye jiliye yukasawu. Chika su kumpia. Chika suka. Ate we uliogwita chinja. Nejima mseta baka. Chadu tama. Ule chika suka batiba. Unibata andika. Eno kujakata. Baite bana tibachi manyu. Abo kukataka. Yaite bachi manyu. Katu kataka bachi zula jindi soka skompira. Katu kataka waluwa dachika weza agendi ya. Kwa hitu samboba ayunga atukubye. Bidi. Bakuba yali oba kona. Na nangi nze kutomira kona. Katu kwa furuma. Zinajia uzina go. Ogukasuke. Na hitu waka ya nane pita. Nanti mana gamba tetebaso kakaya na mwao. Kwanga yali avo kuba kona ne kuyita. Kalika gwe tochi bagamba nganti ze solo kasuka. Anga toso abaga bakubanga na kugambi na kuje mchalo. Utani kade sala wonga gwani. Ule toti amaga amagezi go. Kosto ndagama muleke. No ndagama muleke. Mulekere. Nzaka ya kuleke anga bala bomane ya kajia. Nemba gamba mugende mu box. Bona na wone waulira bali balunji basa ni bonane bagenda mu box. Nenkanyuka ne gutubuka ne batomera. Aone jitandi ko yita obuli oguyita bagamba jangu jangu. Okwanga bangu kulabye mu lwi. Ne batangikirawo. Kitegeza season ya gendo tandika nga bakitege. Kati season ya tandika nga bagamba echo che chicho nga banyongerera mwao nga aone tandika no genda mu gym. Onetango gina kwe sanga kwe situlamu awe biu mabichi ofuna amanyi ilanga bachitaba ilatu achitevida anga mugoro na inga sinyo au nga tuwa katandika nga sikati nga sikati nga temana bachizu ulavulunji na inga wagamba chuchichicho tuchikula vyemu buti chile geza chine chintu chizime uzime ochukole dede choka skompile kubanga nangi nalabi la kumungu ujaka nafe chari inga cha Jasi nga tuchituwa la wetu nga tugamu. Tu samba na inafi. Weka ite na ngeena kasuka munga jaka. Tube la jaka. Nga jaka oyo. Akube milio bichi bichi. Ogamu. Ngeende na ngeende. Kube umulido nga jaka. Nga tumula bida kwa nyokale. Ngeende ya akubida mtau ni biche. Chata nika wetu.
Oyogede waliri we mwa omwalanya ko mpira ne pita. Pito yanzijukiza final obo mpira ogwali gusembayo gwatimya nafa abakyetume. Mpira ogonga bagamba season yeyo kutukao mwali mufuna akasente muzensi agibaga yali abawanga kasena dalaka winning bonus. Netu geno tuka kuna kulusema nga mweta ga just draw yu kakutumia na fabache tume. Ni baba kubo mpira. Mwingaba sambi mwa ulia mtia kuruna kurunga. Mule mede fuwa fena wagizwe atecha aturumanyo. Atecha manyo mwe ate mwe chizo kwanga chasinga nyonyo. Afamu ne bagamba chila vika walu ibozibozi biyata ambla hapa. Chali chigende dede mbukatake yote yaga lagena msupe yaga kubera gebera mbigiriji. Mpira gugu kila kocho guwache tumwa. Nungwa chetu mi. Gwe mpiro mzi ugwe na akalava. Gwe mpiro mzi ugwe na akalava saa kulimba. Mubiafayobi ange. Gwali mzi unyo. Kubanga kakade. Buli omu ya ya gamba chisovoka. Ni mwule tatimu ya mchalu. Pake pamba na neja yuka mu. Nungwe mzi ugwe na laba. Edo bintu wai noko gira abantu. Kubanga nao subira mzee Ishagi asobolo gamba nti yali asobole melewa okufunding yo timu musipaliji kisoboka chaite kisoboka olaba ne allowance yali munji nga match emuso ofune mtu abimutano winning bonus kato yaso okulemerero kuba wa musupa kisoboka yaita sobola nayo mpira jasi kangambe chiaka yali pressure yaba basambi neba coach kubanga akakabonera akamwako kubanga twajanga tugambi katsoke tukuma kafe atini batsoka mugo atinga baba kedde neba atini batuongere ndala moyo pressure nga kubanga singa twaite twagala singa twate ebizo ngolo nape twageza kone tugeza kone bigana kubanga nangu lunaku nzijukira nangu mkono guava. Nene ngamba sija fudu. Egwa nuka muko. Uroku kasu kenyo. Katichile kizanga nebobo kasu kate uwo yongera munyo. Edane bagusiba na nene ngamba. Amfile kumulima. Fenatu waitu wagala. Kubanga nesenti. Zitu waitu gendo funa kogo mpira. Zali zijacho so ulamu. Zali nyingi. Saja yalie wadeo. Ogo mwaka na iti. Ebintu bigane byakapira byewunisa baga makuvale mwale mero kubera nga mukolifyinga ichinabera nga kijjamu omukono nya kijjamu yagwa mamanyi era chaliwo nyenga singa na yenga singa duri amanyi gagwamu kubanga olo eyo gundi yali yewayo yali ewaddeyo naye chagana ngabo ya kibala chobola bakachirabika agamba tashija soboka waliwo ompiro gwabantu abasinga baye kwasa Peter nabaga ama Peter yali amaze bangulu musinga season namba ngata samba mupira neyate kunako rusemba yo baga baye yabide mirako na bulemezi ngagala chikomo bagame yatute timu musupa era yali ayagala ngana yengo muto saa munenya atendo olo luna kuchengu gambi ne decision ya bamba coach walito saa jiwa kanya kubanga toma nyi pressure jebali katiba bani ya basara nti Peter asambe Peter iye nga iyo bani ba coach ba coach kubanga wemba coach nensala hundi toja samba to samba nza asala homo walimu dressing nza somanti na maisi yambala Peter yambala ichitegeza coach Basalao nai. Basalao. Mba mwesi gomsa jage na. Ba isa ubi Peter. Ida yali alude. Yali aludeo. Nabo manyo munta umude muna ye. Nyagale cheshitivo. Nyingiza timu. Nene chigana. Chigana. Pira gwali mzivu azizi gwe gwamu jane kumupira. Yamenyeka no menyeka. Yamenyeka. Na kwa kubandu. Gwali mzivu nyo. Wali mzio. Guma loo kugwa. Ate mbelebe zebao. Ichikonde chinyoka. Konde chanyoka. Andi nuwa mmanyo. Nuwa wabusungu. Nikuido zwa mwraje. Yewa chikonde. Yewa chikonde. Oba bakola batia ni opone etiwe. Baga mambu. Simanyi goji kuba goli mkambi. Chama etakupanga churwana. Ngagambo yugu yalea kubambu yalea minyazizi. Bwechari.
Si ya mbeni. Oyo yali ya kaingida. Oyo chali ya ingida second half. Ogobele ogo mpira. Oyo yali atuga. Atenzi yugida. Azizi bamu zili. Dachi kazili. Ezizo kazili. Oyo yali ya kaingida. Jasi. Kati yali ya mkozeji. Kubanga nange. Nga wumanye vya kapira. Kagwa o. Nga wumanye ne tugenda wansi. Amani gawe demu. Kati nangi sima yewe valiko na ye. Kubanga nze nagendo imu kao. Ngindu laba. Bali kwesika. Sama nyachichava ko. Kwesiko kuna ye. Kubanga nangi nari wansi nzijukida. Ngo kutuso mutima. Nagendo imu ka. Mulaba bantu kwesika. Bali kwesika. Ngawo laba ne kugundi. Ne wano kumpido kwa hide recent. Nina laba. Bali kwesika mdachikezi semba. Nga sima nchifuteko. Nange sate gira chishi. Nenga waga mba ya amenya azizi. Si ya mmena. Si ya mmena. Ya amenya azizi ya limulala. Ya limulala. So. Nibatuka nibamu wabani. Netimi ya mnebaju wabani. Basuka nibabasini kake njeru. Na musambire. Chari chitianga musambire. Yale mpira ngee tanu nga teriba wagisi. Yale tanu na hitu wajuli la mku. Eh? Wajuli la mku wanga. Njeru. Njeru yojidabe yili surface nunji. Ate abantu abamu tebali use. Ne kapeti. Yabaisamu bubi abamu. Ne baluaza. Ne timu ezimunga bwe kusanga. Kubanga juki mpira Gwandeje University. Anangwe baringa kubuzako. Yaringa aliye waka. Yatusamba. Yatukuba golo nyingi wazira yatukuba nya kusatu alwo blande ya Azizi ne Kasiba agundi yani sizo yalira sizo ne Kasibante yaita bo na yeye yali wala naso Kasiba sizo na ina abiba ko msaja na kuona wachi vu kwa ono yalinga yagala okubera ngalinga mtizikati na roso liza kusaja ne kaja ne kagwa kupita mwakati ya de kali first nabo manya abasaja ba Bandeje bali bulungi. Erogo mpira gwe twasinga ulira mwao. Okusinga ne mpira ejimu kubanga betegekera nnyo kitara. Natugamba egendo tuisobi. Natumanyi kubanga ndeje naye yajanga ina lose. Nyingi naye yafunira win. Ate kwawe. Twafuna mu challenges jazi nyingi kubanga twali tu travelinga. Match day. Otuavulinge machi dee njini. Otuukao. Wete geke. Nafe tuwalinga wagenda kwawe. Atu simbula kuveno Mbale ne tugene Njeru. Nove ilao. Timu eja. Mubanga mwena besanze kunyutro. Mwe kubwa. Atebo sanga timu nga nunji. Yekuisa bubi nyo. Yekuisa bubi ebangeli waka. Ilanze ekizampe nunji. Yoyondeje. Ogumpira Gwandeje twaguliramu maguliramu Wadeje tumena ye yatekawe mbeera naye okusinga Ndeje kyali kityawo mulemereddwe ekikopo baba wadde bibani timu bagifainize sente kati mwenga abasambi kati nsiagi na yakutusa omutima abasuddewo akasente kweli kali kachaja kasente kaliwo akatono tono Wanga yu mzeiti funga ye. Ali one man ame na ye. Asobolo bawa. Sija kuli man sentete zari umu kampu. Zari umu. Na yenga tufu nanga. Tetufu nanga lulu inga webali batu lula lula. Yobala lula ne mitu ala asatu. Abidi. Yavishi. Na yenga tuwa itufu na. Ate yenga basambi mwai temusua kwe changa. Temusua kolachi. Kubange mbeda. Osubira vyona. Katinganze. Embera yo yekintu kyonna deni musajja mukiriza manyi nti kyonna kituuka olwa Katonda ebantegeka ya Katonda omuntu asobera omugagga n'afuuka mwavu just for to motivating and tugamba katuddeyo era tusambe naye wabira kubanga abantu ba disappointed kubanga ne sente sija kulimba omuntu waba used ne sente Nedi era ne season yaddako ya following out wa struggling ila kuva mu relegation. Si yeyo kabule kataba basaleko. Katono kubanga amalirige twaje rugazi atuyamba.
Ero abasajja bali ba bali ba bali addicted ku sente nga awo baziba wadde bazirabako kati ne badde eno sente nga teziriyo bulungi nga bwala ne bwafuna akatono alaba nti tafunye ngali used mu sente kwate nyingi kyovula bane team performance ogwo mwaka teyali nungi katono today kituufu. Then incident ndanyago kubuzako walu mpira wagwali gwa Young Elephants omwakula mali ne ate abasambi timu ya bus yali Young Elephants ni baba kuba bagama ni baba kama simu ni baba twala mulifaro yali timu che yali ajumani timu baji sabu byawo ne mwabimanya ko bana mwabimanya mwabirabula ku mauli timu eyo ajumani okuva mu kisawe twava mu bulungi ngate wali buzibu naye kirabika wabweru bafuluma awo ne bayimirira mu ok street awo ku kisawe awo ku kisawe wabweru awo ku naironi nga bafulumye ne mugundi mu stadium kati waliwe omuyaye ngawo manya abantu mu mbali mbamu abantu abamu yanyakule simu y'omusambi ngali wabwero bangali munda mu bus nga yayi mu bus mu costa ya bwati kudirisa kudimisa na yagala ogenda nayo kati ono bweyafuluma n'amukwata ne balwana noli kati bano group neva yaguba yabakolako obugundi obulabe naye kati bobere mbali era timu bagamba era bagamba Kataka ye era maule gayi tikatimu ngeti katimu kubanga yali ebachaziza ate ba waliwe biboze bibera wawo newe mugenda awantu kwawe bagamba nye muri babuyo Kataka tujimanye bikebe naye botu bogobera bulungi walone kamera ya proving abantu ro yali awo kumpi kirabika awo nga ku stadium nje bajjako obujulizi obumala balija si bajja kunyaga simu y'omusambi musambi okulwana noli bano ne bajja okuyamba ne bajja n'amajambi yabike then omupiira omulala ogwabadde sisoni ewedde kinzo gagwe gulinga ogwabajene ku kikopo gwali mpiira ki gwa boma ogujukide nga ebiseera bino mwali no muli mulesi kumanjika ne heroes mwali mugiri mu maaso piro gone bagane bagubakuba mwafunako ne penalties jukiro okulu n'ajukuba abweru abantu abone bagamba nti mwali de wali mpira gumadamu samanga n'ebipande biri waguru byaliko okulu Hasani todo yenyini nga baganti bonabona gabagamba nti mpira gubagutunze bagane penalty eyo wali kibozozo bakyulirako mbu bwe baga penalty matisi manyanga tikipa mnaga mukuru mbungena ngena kugweno gokubeno mbera naye gwapo zinyo lina gukuba guru wabivulage byozozo ebyo ebozi byo bibaho naye ichi kyali kikumpiro ompiro gwasinga ogompira twage no gende boma nga abantu bagwamu damanyi nga tebakyalina suubi esuubi yagenda okujja okwegumya okwesitulasitula nga abantu n'essuubi lyali yagwamu kubanga esuubi lyagweramu wa byasinga kugweramu kukalu kalungi amaliri ago agewaka kubanga singa twagubaga omupiira twali tulina essuubi ddene nnyo njo qualifying kubanga abantu abasinga bagamba tujja kujjayo kwawe ogompira njukira nzenali ku nationals serebyo nali ku nationals namus naye eboma ebyo byonna byebagamba nti buli omu yali ayagala ate osobola kuŋŋamba nti omuntu asobola otunda omupiira ng'oyo okulu nadda embaale nga talina ssente n'omulabira ddala nga n'embeera ze tasobola tunda biboozi tebaatunda mupiira just biboozi omupiira nga bwe nkugambye nga ku Kyetume wabiraba gwagaana omupiira gugaana sijja kulimba nti mu kampu yaffe mwalimu ki naye omupiira gwagaana
pira kwa boma okuru tumanyi nga atewa penalty naye penalty zika ni ba Ronaldo ni ba Messi bali kubanga ne waliwo ni penalty ye bamwako ono ku lugazine bajikwata lwachi tebagamba anti yali akwe atina mana atebe goal atebe goal mpira gwa buganye kubanga naye ngabe bamkwata yo penalty yageza ako nyo anonye goal ni bigana atene ne pressure tugobe tutya tusigaze mipira ebiri tuli mu race ne team endala kubanga ao twai tudako Calvary ate awe atenga twagala win must elibi amalidi lebyachi eto atanika pressure akuno nya golo ngolabi ya dalanti no muntu kya samba tajja kisamba ra pressure nga chaso okula fena twagala chi twagala golo ne mixa twajifuna besides ku penalty okulemerera biki twafuna mixa ne jigana era justi omwaka tegwali gwaffe kati ompia na olunaku tetwali gwaffe nalo kati ebibozi bozi ebyo biva kuki ebibozi bino beerawo nebisinga beera mu bantu abali unprofessional mu kapira kubanga omuntu asambye ka kapira tosobola looleza mwana wa munno bwotyo kubanga ebyo bintu byonona CV omuntu kubanga ebipande byagenda viral nyo buli gundi yonanga kubanga kati niwe bakusayininga mu timu ngawe basayininze Latifu we bati mu mbalala era ebyo bintu ebigwawo kisobola okujja ne kimu affecting eyo maaso asobola olemerera oba penalty abasajja ne bagamba ono kuvadda ne mukataka bamuwanikako ku kipande mbu atunda era just ekyo ekintu nange nali kyannuma nga nze nange nkivumirira ng'omuntu si kirungi naye tebaalya tebaalya sente tebaalya sente just omupiira gwagaana buganyi era n'abawagiza abakataka just nabo bakozesa busungu nga bw'omanyi abantu nabo baali bakyagala ate nga bw'omanyi mwaliwo gundi ttiimu bbiri mu kibuga ziri kwegoba nga bali ku pressure eyo naye ayagala yabagenda era kyebaali balina okusuubirizaamu naye Coach Todo tasobola kutuuza tasobola abadde kutuuza abaana n'abagamba tulie tasobola mpira jasi gwagaana nga ne kalukalungi bwe gwagaana batugambe ne kalukalungi baalya nga n'ogwa Kyetume bwe gwagaana nga n'ogwa Kyetume bwe gwagaana tobiraba pressure just kubanga olabira ddala nti omuntu alemereddwa goolo penalty yagezaako okunoonya goolo naye mikisa ne gigaana twafuna emikisa ne gigaana ne tugezaako okunoonya goolo ne gaana ate ne mama ne bafuna ne penalty egoolo yabwe yali penalty ne bafuna penalty awo era pressure olabira ddala nti yali pressure ani yakola ekisobyo yali okero batukwata counter kati na ni kamusoka maso ono strike ono gwe basayinize ko bajita buhimba yakayingire ne bamukubira mugundi awo boxi naga penalty ne bakubekene ne batukubekene muva ku mpira ogwo mulala gwali gwa timu ya Nafa ba Calvary byali bizibu kubizibu mwafuna obubenje bubiri nga mugenda Calvary na ule akabenja akasoka simembo drive ba yasumagira muko sumagira nalabako gwene coach gundi ono mpiani ko coach magira mwa singo rumu iziwenyo anayo akasoka jasi echatu ya manti ya weta na ingira jasi mbisubi atomero omutini nesiba ako kubike kali serious wanga ko bato mira just mabali ko lugudo akugiriko kava kuchi ako jasi chia bikoba stimanyi kubanga we motoka abasinga twai twa basinga ola bolugendo ruwa wali kude kwa chiro ni sana kumacha just jali sanga tana chia ka motoka ya waba mo ba otro twai tukomeo na weta na atomira atinga ko chimagino we yali ao kumpi kuchuma na akono mtwe nafe twakona kama vivi vichebyo gwasinga lumizi wa mukono kwali mukono na vivi
kubanga niyo kuona kali akatebe. Akatebe kenaliko kamenye kai. Kenaliko ndeo kamenye. Kubanga babi tetereza Arua. Kama ni wagenda ni babu gampola paka Arua. Ya tu Arua Arua. Tu wafao nga sawa zari kumi. Ya wacha tetereze moto. Kati wane mwafuna kamenye mwafuna kwa first aid yo nao babu mala angaji. Te wali ya fudini munga wai katulie moro katulie katulie. Au wetu wali. Wali wo pharmacy. Yali maso ko fena twafuna afuna ko kane tumana tugina nitufunira ko gondi Arua nenga we nkugambye fe just fe tweko na kuona just sikwe kuona kulio kulisi ya sinyonyo na yo muntu ya singo sewa yali coach magino kubanga ya kuona mtu ngabo manyi haiti yechi ngana chiche kya singo tambula yeye kuona just yeye kuona mtu Mpira omulala sinali ndala ngwe mpira gwa Kyetume gwe mwali kwawe bagena babakuba penalty je mugamba nti yali teriyo coach Todo nabagamba mufurume kisawe coach Todo kakana ngamwa dene ban mpira ogwali gutya mpira yes Kyetume ya egeza ako just ya kateka ompala na yawe ni katakanga bo bimanyi Sinzira kwa wano na oksinzira, wagena wakukuruma. Sinzira kwa vuyo. Obwa soka. Nibagamba amu haba habitandika. Maturuwa nyisembali. Kwa hitu ingi deliji ni mgata kono tukua. Nibagiza koteka we mbeda. Yesu lupage na mulija tine bali mbeda duwa okuruki zebisa njizo ya tine bada. Ana yogo mpira gwali munyo ebisinga ebya offside sise batu salanga ogogumaye kalakasa nga ne thiro insasula ywa denemu ya libatiro nga ne bosula kumpi batiro kati coach Todd na gamba tulisamba mpira chigono eko gamba tejali cha penalty choka waliwo bibali babasa scenario zali nyingi okuva first half nga vingi byola bya dalanti refari Kumonta bubi. Nese chui tenga tewali. Aba wagizi newo genda kusula filo ini ya okugeti. Nga asola unu kukubengo. Nga tosa asembe na kukafensi kawa. Nga wali ya unga zumbu nga wakambwe. Katukubo uchupa. Sinti penalty yoka. Atenga lefu yitu tena chagama. Atea ya gama mkome mchisaya msambo mpia. Atenga alisiri ya sikati nga. Kushitodo chovula wa ya gama. Samba bichibino. Mje bwero. Nemutula. Nemutula. Kati bomu atula chwata dachika angameka. Okufume chisawo. Tuatula. Kubange dachika kubaza alisiga demeka. Yali second half. Ezali mirachika anga nkaga. Dali ya mkaga. Refari. Yali ndo mpira. Tachikane zitambulia dana amaro mpi. Yeye alinda paka wezawe lechenda. Nagama nze guwa. Sawe sige na jimiliza. Najidekane etambula na amaro mpi. Wezako lechenda yafuwa faino wiso. Faino wiso hawa wagizi neba benduru neba sanyika. Nga kunogari ogwa midane gundi. O alio neuse hii. Nagova yekala kasabifi na mana kwa faino wiso. Nafuwa. Netu fulume chisawe. Nekadu wanu mfuma nga mingi na moro kate, te baba tusakopula bebona. Batu fuma bubi. Waka mwako zebulu njine mugu wanaisi nga mtu kubi. Wadete muva wanu. Nenga bo kusinga. Buduwe tugenda wa singa kwa gala. Nuwa. Nuwa. Nenga waka nuwa aliwa. Yatu wagena nenana. Bali wa musi. Oyo nano wumu ono gwetu watega yava kukataka nada kugundi, kugugisu. Oyo gwe bayi wa mula wanga nuwa mbwa mfana. Kati nuwa cheza ilaye mbira mwache ganti nuwa tiba mwagali ya ne mumuleka. Tuwa mumuleka. Orwe nsonge yu. Orwe nsonge yu kubanga babasajja. Bali ba inanevu video wabwe. Babu teleka. Matuna kule ilane transporta wa mkuba. Ati inga ba mkubilachi. Na hiyo yaliko mvideo. Wali mkwesi kaska. Mkwesi komu. Bae wa ine simi hanga wakulaga na vulu unji. Sibu gono. Kati transporta ba mkubanga nga wakatu. Ya.
abasajja bali baagala nnyo nuwa okusinga naye tetwagenda naye naffe twabitegeera kati nana yali aluguddemu nga baloza enuwa ne bamuyamba ne bamuggyawo ku kisaawe baakola obuvuyo bungi si nti kya penalty kyokka kye kyaleeta ebyo naye just kale penalty yajja mu kaseera nga biri babitukoze ebingi kati coach Todd n'agamba ekimala kamuleka kube penalty sinali endala mbakuyita omuntu gwe ogusooka ku Uganda Cranes anzukira omuntu gwe basooka bayita ndoza yali gwe ndoza bane bayita ne Messi ne Odongo ku national team ya Uganda Cranes wabula otyanga ngerinnya lyo ligaba kuise ku national team nali musanyufu nnyo kubanga olwo lunaku nange kubanga olwo lunaku nzijuya twasamba Black Power nali sibimanyiko ningende waka eyo mukyalo nenebaka nenzijako nesimu ya muzeyi wange oba ani anoonye namba amukubira ekiro amugamba Namaisi bamwagala e Kampala nzeyi najja nanzu okusa nangamba waliwo ava okunkubira wano muba kwagala e Kampala ogende national team sijja kulima naddayo nenebaka nga nange nninga aloota andaba tekisoboka tewaliwo yakubirako yenayena anti esimu yange yali off kubanga twalina game ne Black Power twakola wano amali ne Black Power ate olwo regular abantu abasinga oba baabitegeera bamayika abo bani nze nenzirayo wakakati nenzijako esimu nenebaka ngamba game ewedde kubanga twali tuwummulamu ate naawe mukwogera tebakyogerako nga simanyi nenzirayonze ne mpummula yali saa nga bbiri nenzijako essimu yange ne mpummula nze ye yangamba zaali nga saa nga mukaaga za kiro nga bamukubidde oba yaliko kimati yamukubira saddamu kwebaka ekiro kyonna era bangamba ku faus tulina osisinkana okwo saa kumi na bbiri nali ndi ku faus awo ez'okumakya wamuzeiti era nasanga Francis ansoose nawo ne Messi beetegese akiza erigwa vaisawanga kumi ez'ekiro navaayo kumi n'emu naye nga muzeeyi naye ali kumpa pya nga kubira amasimu muzeeyi wange oyo waka nagamba ageeta mukisa gwa maanyi kubanga bw'otunuulira nnyo naye lwakuba nti gwali mukisa gwa maanyi era nabakiwulira ne kangambe ne waka eyo baasanyuka kubanga mu basambi baali balabamu nnyo ekyo tebakikola kituufu kubanga waliwo abasambi bakola amannya basamba kapiira we nga tebatuukangako ku leve eyo gwali mukisa gwa maanyi kati mugenda okuba muzamazanyamu oba yali friend oba yali practical match ndoze kuwakisha kusaa kya kusa janji twasookera kuwakisha netumane tugenda twasamba zaali friend bbiri naye nze nasamba kemu waliwo odongo gyeyafunamu red card yasooka eyo eyo neŋamba odongo era lwamisa omuntu ogusookera lwafuna ekibumba odongo baamuwa ekikomo nekimulalula baamuwa ekikomo kubanga omusajja yakwata aba super league n'abakuba pro n'abateeka mu gundi yaabwe mu ttiimu yaabwe yasooka ne basamba ne ngugwa n'akwata be yasamuninza ba big league naffe n'ateeka mu ttiimu emu odongo n'ayingira nga kikomo ne bamuwa n'ekikomo ogwo gwasamba oba gwasamba gwakubiri nasamba ogwo ogwo gweyafunamu red card gweyafunamu red card era nasamba center back bamala ne banziza micho namana nkyusa nanziza mu bbiri waliwo center back gwe yayingizaawo yali wa Calvary yonoda mu bbiri namana ngamba shifting ode mu bbiri kubanga waliwo gwe bajjayaawo naye yali center back naye ne bamufulumya nagamba gwe kati kuba bbiri odongo red card ajifuna atya odongo yakuba abasajja ne badukawo ne wakati awo yanga bomumanye n'atemu asooka n'afuluma ne bamuteekawo teyadda
atene tulu wao za idashike wanga satu nezita wao atene bagina nibe kubapaka wedu ane mamu wedao bamwa yellow cards biri bamwa yellow cards biri mmache ngali kutema ngali kutema ngali msaji ono afachi mfriendi lewedi msaji ya friendi ya umula lula kati yada kutuwa asa yotuwa tusamba masaza select yada kutuwa samba Buganda na eyo tebate kakonya ba begiriji abasinga tebaya ambala nenze na yambala nenga tiwazani ne Messi Messi na yeye ayingiramu ayingiramu mu second half ne Mike ayingiramu Mike asio abayingiramu na tusambe yo friend nezigwa kati batandika ku kubatemera ko wa eyo friend ifina twadai waka kubanga byali byeno Queens na mtima Queens na mtima yalitua kati theni bamala ateba kuita ku under 18 sekafe yali Kenya kyali kitia wakubayo games maker wakubayo games bili wakubayo Tanzania ya soka ni ya Zanzibar yali yakusatu mera mchibinja ya Zanzibar na samba zonango kuba chenda ya Tanzania na ingira mbu ingizi ya Zanzibar na kuba chenda era bakwite ibozo bozo nitanika ni bagane yabasambi bo mpira nga musale emyaka na maisa za kubera ati wa under 18 era chitufu ibozo bibao na ikati idea yo gita mazima kubanga ufedo fetu watu okay nga olabira dalanti tewali byetwasala nga olabira dalanti Mwasanga tu wali ababa singa no basinga ogamba kati fetwasala sibagamba ntwasala emyaka naye kati ababa no ne ku national team yenyini ku squad ya gende Kenya wajiraba mura muri muna abakusinga kati ngono chibiki naye kati byakapira just kubanga tewali bulamu bosola yitamu nga temuli mu kigambo bobo tie bigambo tosabera successful buli kimu ne baba bagagabano betula aba wano mbali ne baba agenda kole ekintu baso ogamba no gambo yo yagenda munyanja wadete yagenda mujia job nawe John K sobera onga nawe chokola nenga omuntu tachisima na gamba nabako ni chayogera nagamba John K obata sobola mulimo guno ayo kuna fuya ne ebiranga nze mbitwala bya atenze mbyagala nnyo kubanga ebisinzo okumfula kyeni kubanga nze buli kyempitamu nze buli wempitamu si ekintu bwe banjogerera banfunamu kiba kinyongera amaanyi keza gwe bakogate bikuluma nze omuntu gwensingo walana omuntu ambana omuntu ansanga unangambo manya kapira sitera mwanyo budde na omuntu angamba Tomanyi kapira go tsumbwa busumbu. Wala bagamba tomanyi kapira go manyika suka bukasusi. Manyika suka. Omuntu asinga ku motivating ogamba. Koze nti proving go yomuntu. Ngo yongera ngo okola nyi. Atabu nze mbagala nyi. Yanze singa nyo nchebaliza mukama. Nzani obera ani go go bogerako. Ne oba tomanyi kapira naye nga bakogerako. Kujigizo ba wa amanyi. Obo wa amanyi. Era ne mukama omwebaza kubanga Gwani gwe bogerako omuntu oleka kyona kyali okola naye abantu abali mu mbale obaba samba akapira nayo gera ku gere kuna maize nayo gera kuna maize ola banchi bacha mukisa na mala data we na gamba kanjogere ku ola bya danga cha mukisa neze byo mbitwala biri motivating tubade tugere bali ku kyemyaka nezi yukira ne meso yo yali oba yali wa under 20 ya mutimba walo bafunya ko naba mawanga amalala South Sudan ne ku ya Uganda ebateka ko Messi era byebyo ebyakapiro tambulira mu ebyo kangambe buli kimu kimu pako bako ne bintu byoyitamu katali eyo ebyo kati biringa mbozi ajabyogera akeda kwanza alibungereza ali US ali US ne kati ebyabira babula bikati agaba yagenda kusoma yagenda samba mpira yagenda kutambuza byonna kubanga
ya genda anga musome. Kwa yali amaze senior 6 kwa musu. Senior 6 ya haji maza atenga joining za UCU. Ya no gende yu baso kakonfirming ane UCU. Ywa mkule ya nerete gendo kongira kubi kusome. UCU ya Kampala? Ya wana. Ya wana? Yali wana. Yali wana. Yali manye ya mkwana. Yali wana nga kula business. Yegwe setumaliza senior 6 waji kolera waji kula kwa Musi na kolera kwa Musi kati katicheza kati Amuso ugenda yibi Amusi wagena mu senior 6 woka agena mu senior 5 senior 5 ate gundi ate ne bamane bajja ne batu muzamu kati fa ba covid ba promoting au promoting za batasoma senior 5 senior 5 twasoma mu etumate ne watu ze waka ni mamane wagamba tuba promoting se ne tugenda Tunda yes, senior 6 ni yonkolele. Kwa Musi. Na ubalazao. Tukola. Ok. Ngatuma aliza. Kati. Praga kumanya. Season ya jia. Oliwa. Yantua swa yangi. Sinja kulimba. Inti waloche mmanyi kwenyo. Na ye timu kundu kia zintu ukiride. Timu mekeza haka kutu kila gwenga gwene. Zikubila kasimu. Timu. Munga nya mkuligani nani tine soke imbarara barara neki irozi nerugazi aboboi bali baku video kasimu kati nga chiche wa singe nyo kusubiza kasaidi ngorufi msala yubanga nako vimanye vya kapila kovi singe mzei nga chiche wa singe nyo Nze ochimanyi nze bintu ebisinga mbagamba oli ye final man kubanga nze omusajja sobola mu disappointinga ate so avaawo bubi kataka kubanga tewali kibi kye bankoze tewali kibi nange kye mbakoze kati nze jasi nkugamba soka mmalirize noli kubanga yalina obuvunaanyizibwa yalina ekisumuluzo ekinta okuvaawo Bila we mma liriza na ye, oje to fetukanye kubyakanye kubyafu. Kubanga steswa kukanya wanofija kukanya. Ne oli bwagamba no. Era mwa mukanyiza bwere. Mwa mukanyiza bwere. Kati kichobola ba yaina ekisumuluzo. Kichobola ba bagamba mugene mwogere naye. Mukanye byamwe bigwe. Lyokoje. Ne sina buzibu kubanga. Obudde bo obutufu bwe buba butuuse. Ila buwa butuse. Nze chimanyi. Omukisawe guwa butuse buwa bude. Buwa butuse. Timu wezitu kwa kuja. Buwa bude bo. Katukubo kira kwenye mzee ye. Akugamba atia. Akuagali sawa. Ila akuagala musente mekanti. Singaba leta wezi ta wenjo kuta. Mzee yoyo. Sogera nyuna isi mwa nyombozi. Habila nyo bize. Na hebu mfuna kuhude ni njo gira na hebu. Wanga yu mzei. Ya singa kumbuli lila. Ya sinzo kumbuli lila. Ne mzei ya gala. Ya ngamba njakuta. Na ye. Njakuta mtime joku uvuda atosoma. Kuwanga sagala ove wano. Ate misomo jigotani. Jigotani. Na gamba time joku uja wano. Tukiza ganyemu vyo kusoma. Nibi akapiro bitambulize wamu sina buzibu yeta ina buzibu na ye ya singa beda wanu kubanga ya ngamba omuntu akulimba ole kosoma kubanga wanu wotu se there is life after football. That's it yo kusinga embozi ebeda awo taina buzibu yo budde bo businga abira ugamba team ejo kujja togere bulungi mbyoki Mbiyo kusoma ngeja kuwa hako udo some. Obasambile. Sina buzi. Acheza guwa chilekela mzei. Mzei na chimulekela kubanga kasi. Ya ine chisumulizonga mkugambi. Eda aja. Buwa maliza na ye. Sina buzi. Yena anajanga maliza na mzei bulungi. Sina buzi. Yeku university. Okula kwa siyero limuwa kwa kumeka. Limuwa kwa kwa. Soka. Mimamu soka. Nkola IT. Nkola IT. Hey.
Oli mtu wa computer. Mtu wa computer. Kukuni ku UCU. Ni ku UCU. Kati ye UCU wa kubedanga bakutwala. Bakuwa basa leo bakatake sasura. Chuchi alichiti yao kubedanga mkulamu au kadabu license. Kukubida kataka ni ku UCU. UCU ura soka. Semester ya soka. Nali ngenda sasura. Nagenda anga sasura. Nenga. Na mzee ya geno kuwelela. Nga mzee ya agenda kumpeleda. Na ye nga ni magumu. Magumu na ye mweba zanyo. Mr. Magumu uyo. Robert. Nga walio na isi ente za agenda kumkwatira. Mzee ya mweko za mwana ya mkwatira. Wanga bali bayogedde na ye. Ni mzee yu. Kati mwaka kaseda. Double license. Neja. Webijira. Kubanga yema ngabya double license Stephen ya yema gumo yali asaze unga ye agenda kusalira ko agenda kusalira kan kwati ngomna mupira anjagalizo soma kati bya double license bwe byajja agomna mfunira kubanga sija kulimata wana bonna basoma ku UCA basasola baba wa full basari nenze yalabira dala ngamba nja kuwa full ya ndi ku full basari. Yusi full basari. Yusi. Wa mkuru magomo oyo. Wa magomo. Ya ndi ku full. Ne bampa full nga double license we yajja. Ne bagamba katogenda kuba kapira ku UCU. Okubire ne kata. Oh, we kijira awo. Awo we kijira. Anigola nga abadde mpagiru waganyo mu bulamu bwo na ddala mu kalya y'omupiira. Mukaya yompira sija kugamba nti banji banji kubanga bengamba nti mpaji yompira nja kugamba nti kochi wange okalo okala nkuziza yanda ganta akapira nako sobolo kasamba yakuja inakuleta kataka yanzi jayo sulai mumeya na neta kataka sawa mwira biroyo Macheda siso amwira bila coach Macheda sa amwira bila sa kwera bila coach Alex na nina kusironko so abera bila coach Sudofu so abera bila so akwira ya mzee Ishagi bampa basare ne nsoma musine 6 era mpaka kati nchali mwana wa musi paka kati Andrew Ishagi njabe baza abandru bona niwe nkubesa ne simu ajikuwa atana ngamba chichi ni mugambe vizuri yange era paka kati zishagi navayo kwa Musi na enchali mwana wa Musi nja kwebaza muzeiti no za waji so okugenda kwa Musi ngoli msinya 6 noga sanyo noga singa agenda msinya 1 eju sanyo kubanga nali sikira ba ko kubanga fe twali sirongo atuli ku basare nenga basare afe ya fees Ngebisi gandobi obikola newe bari moji gula no gula uniform na heli nali ku full basa kwa Musi kaguwe mu faliso kavere peni kavere vitabo bulishimu ne mane pocket money kubanga nze kan kunyumize ko nanso nyo bade tulisibula na ye zinagenda kwa Musi ni bangamba wandi kabyota ina ne mpandika ngantia Awani kwa mtuwalo kumineta. Niwa hapa nsambu. Zesta kwa tango ugeno shopping vyo ya gala. Elazo kupana kina kwa Musi waiche na gula paka ni malo somo. Chaga mamani. Katikipe yalia kwa tanga skowa. Vacho. Yanyumese ngeri jia gena kwa Musi. Ngeri jiva mwe. Tunaga mbine. Yali viso kanti yali kukugiso. Nane kukugiso yali kubasale. Ninga. Just yala ya fizi. Era ebwe bityo naeze ne kwa Musi nagamba singa nali musinya wano obulamu bwali bugenda bera bulungi ne bwali bulungi kubanga nafuna mbyo nana bifuna te waiche mbabanja era Musi ye manja ye kubanja ne ate tuwako bila ko kapira saba ko bila ko kapira kubanga nadayo ngani musinya 6 ate mbesera yade bingendo bako bila ku national Kwa mpiti ya cranes na mtima anga wa genza aruwa. Mse ngeenda ku national team.
Ebisere walio genda ku bali bagya kuteka ku kuna ku school team. Eh twali tugenda Samba Nationals. Ezali wa. Kubanga mwebe bisera twagenda Arua. Nga bali kola screening. Nga umanyi screening edi bajja kusomero. Baba banji. Nga ndi Arua saliwo. Nibata ankola ko. Nibata ankiri ya ringa. Ngoli ne kataka bino. Nga ne kataka. Tugenze kusamba mwarua. Katuwa gendo va mwarua anti nga soa samba. Nga ndaba vulavi. Kanentu se chisero cho genda wa Nationals. Atene maa ningenda ku national team. Safu na mkisa kusambi ya. Na ina liyo nga antreni ya ne team. Nga mbele yo nga mbele yo nga nzija nsamba. Watuwe nga nga vusambi. Nga vantu wala nga musambi. Ulishimo bachi mpa. Sina chemba banja. Era bachampa. Njakwe waza mzaiti. Ambele deo nyo. Era basambi ya batafunye kumu kisago. Basabi ya nao bagufune. Bulichima chimpa denze. Agezeza ako bulichimu. Kuwanga nalina au. Ngane kuna shonti mbaga la passport. Na ina ajifurumia. Andaga anti bulichimu. Gwa jole merirwa. Nenga yaku achikoze. Achikoze. Kuwanga yanyani za kutimu ye. Najanga nangi nenyoma. Na ina anga mfudo munto wenja u. Nebaze kochu wange todo. Kochu todo. Mwebaza nyo. Ampada opportunity buli wamu. Mwana kochu todo newa mwita. Ina wina angato. Ne kochu Martini. Kochu Magino. Kochu Maruti. Maruti. Ne kochu todo ibenjo kwebaza. Kuwanga ye. Ye head. Ampada omukisa buli wamu. Newa mwita kukakutona mentinga. Kawa. Namaisi. Paka Namaisi inoveda ko. Era chitia vikake. Nza mvumize nyo. Era mbantu wa ino funa mungu. Bwemba mkama achanku. Maja funa mungu. Kupanga mpade bulishimo mkisa. Selecti. Namaisi kwali. Provisi. Kwali. Kukataka. Namaisi. Kupanga singa ya ngamba. Tu ulao. Peyampo opportunity. Atinga vugu genu utaandika. Utaandika. Nga wacho utaandiso yu mwana. Vichi. Nepa kati. Nchari musambi we. Era ndo za ngane gundi ya genzo dongo. Yasara ndo za nechi kumachukue. Ngamba ya Mbale. Eruwa yali super 8. Mache soka. Nagamba tutandika nene. No. Nankolira saini Namaisi. Vichikomu. Yamba. Ero kufolo ni nyamba la paka la wawe na tute timu. Jase tu waba dinalaka. Sigaramu. Kamuse karove rengo chwa ramusu. Ena na enja mwe baza nyo. Ne baze. Jackson. Bui. Lefa. Mwe baza nyo. Na ya kubere deo. Nyo. Ufambuto. Manyo muntu akuwa ingato. Jota sowa la gula. Ngoliye umucharo. Wangu mwana umucharo. Omumu mechi tuto. Na wabaji kuwa kapia no umu engato. Chiba chamanyo. No umu umujozi. Kubanga bata soa gugula. Bata ina waguja. Na yewe msaji ya mpade. Paka kati. Mpade engato ze. Mpade mijozi. Na inja mwe bazanyo. Ne baze wa antubu na mbambari. Abantu bonna banjagala mu Mbale. Banyaniriza kubanga singa si bantu kunyaniriza mu Mbale nange singa siriwo. Ngatoliwo. Oyogedde ku mpira gwa Kyetume okotajja gwerabira. Kye kintu kyolaba kyolaba kyo kya face mpira nga kintu kibi. Olunaku otajja kwerabira nga lwi mupira. Olunaku lubi nnyo sijja lwerabiranga. Olunaku otajja kwerabira. Nijja kwerabira. Walwe nake ndala zina facing anga wimanya vya big league. Na yoro nakusijia lwela vila anga kubanga lwali so emotional. Nga oine suvi yedikuwa kwa super kwe jemiaka. Na wichi obira obagambe kwa promote ze team umuliji. Wakave yo. Oli village champion. Ovude mchalo. Ozo kubye kata koji ingiza msupa. Josanze kubye miaka. Nesende. Zevali basubiza just tozi kwatanga ko. Ndola biladalanga runa ku rwandisa pointinga nyu. Era na rwao rwela bila paka kati.
Ila wado kuruwe la vila. Mpozi wade nga Kataka genze musoka. Wade nsoo uruwe la vila. Na isi soo uruwe la vila. Kuwanga binji vina inda wa mugo mpia. Gwanuma nyo paka kati. Wangu wangu gena chusa nyo ulamu. Ateru na kuchimu. Uwesa nyotajia kuwela vila. Mukali ya yeyo mpira. Ono kuresija kuwela vila. Wampiti ya kunashono kini. Sija kuwela vila. Ozo gami wa surati uwebase. Olunaku sija kuwela vila anga. Kuwanga. Nalia onga sina na subi. Nga nange nenyo umangangamba sina tuka. Na ya nganina bilifu kwe kiliza amuna chikuru mbulamu. Ngangamba na weu unakuruja tuka. Nange nja beiraku. Na yolo unakusijia lwela vila. Yatelo elusi ingo kubele olwe sanyu mbulamu bwange. Echintu chota suu vila. Na uchilaba. Baku ise ku national team. Ate si junior team. Si chi. Si anda. Uganda Cranes. Enkuru. Nogena no associating ako na ba mia vani. Ba mavini young mani vani. Aba sajia wa kura avo. Asentamu. Nobe ya kudrimu ya muna avo. Chali chama nyinyo nangu kwa mbala kogo mjozo lwa soka. Ede checha motivating nganyo ni ngamba nsobola. You can. Paka kati. Kati na kuchi lwe ulia lwe ya galo kutuka kuno gana angi. Tisinga ntuka wano mukama. Mpira. Mpira. Mpira luna kuwe nja gala nangi. Kuvanga waluwa vanji benda bidako. Ngawa isima yote nga. Nangu unakuwe njagala utuwa. Kuna angi njagala kubeko mpita. Nde kutop level. Nangu nkomezeo community yange. Nangu buche. Ngawa ulaba isima yote nga wea koze. Foundation. Nakola foundation. Naleta ba player ba mugwanga. Nibajako mchitundu che. Nangu unakuwe njagala andabeko. Nganangi nkomezao community yange. Abwe bukonde na ubalabe. Kumusambi gwe balabira ku TV. Yatandika wansi. Yatandika wansi. Nakomezao community. Balabe kumusambi gwe batasubira nti abeerayo bukonde. Nganangi nzalirese. Nzize waffe. Nangi njagala wenti. Lunaku lwe njagala olabako. Nganzizayo mivinga back mu community yange. Kali. Tuyanze nye tuyanze ge, ye mkulu Namais, captain watimia na faba Kataka, mboze bade mpambu nyonyo nyini dala. Tuwe vazayo na jemu hata andiki de okubera nga mtu kubera. Kali, ze jonike Uganda, kula jonike media, enda kusamu kama katona haba nkumire, mwere bulunji, mwera ba.